Enfunda nyingi ng'ebisale by'amafuta wano mu ggwanga byogeza bannayuganda ebikankanya olw'okubeera waggulu ennyo. Kati gavumenti yategeezezza nga bw'egenda okweddiza obuyinza bw'okusuubula amafuta gonna agakozesebwa wano mu ggwanga era n'etondawo ne kampuni ya Uganda National Oil Company okutambuza omulimu guno. Nga basinziira mu lukungaana lwa bannamawulire enkya ya leero, abakulembeze mu kibiina kya National Economic Empowerment for Dialogue NEED bategeeza ng'enkola eno bw'etayinza kuyambako bisale by'amafuta ebiri waggulu wabula okuggyako okwongera okusajjula embeera. Nti gwe oba owulyanga wano pampu ene kuseera, genda ku mulala akuguza ayinaaga essente entono. Ekibuuzo, bwe kibanga mu katale k'ensi yonna nga babadde batugamba nga tutwala ebigambo byabwe gali ku bbeeyi ya waggulu, yo gavumenti begenda gajja wa ku bbeeyi ya wansi eryoke gwe bannayuganda? Moses Matovu omwogezi w'ekibiina kino agamba nti gavumenti eremereddwa ku nsonga z'ebisale by'amasannyalaze n'amazzi kati n'amafuta gagenda kudibagibwa. Gavumenti yeyina monopoly yeyokka ekola ku nsonga ezo nga bwe tutunuulira amasannyalaze gali ku bbeeyi ya waggulu era ekivuddeko n'amakampuni amangi okugwa olw'ebbeeyi y'amasannyalaze. Ebbeeyi y'amazzi eri waggulu nnyo, bbiiru z'amazzi ziri waggulu nnyo. Gavumenti yevunaanyizibwa okugabira bannayuganda amazzi. Tuyina ebitongole nga Uganda Land Commission, kye kitongole kya gavumenti ekigaba ettaka lya gavumenti. Naye tukimanyi bulungi nti ettaka likigaba iwe wamu wasinga okubeera emivuyo emingi ennyo. Tukakasa tutya nti ku mulundi guno gavumenti bw'enaakwata amafuta, ebbeeyi tegenda kusigala ng'epaaluka opaaluusi. Bannakibiina kino bagamba nti ebyenfuna by'eggwanga byolekedde akaseera akazibu anti kubanga enteekateeka eno gavumenti egipapidde ate nga ne beeyagala okugikwasa nabo tebeesigika. Bwe beeyagala kusuubula amafuta ng'eyamba bannayuganda, teziyiza balaba galeeta, baleke n'abalaba baleete bavuganye lwe tugenda okusobola okufuna omuwendo ogwa wansi. Nti gavumenti kubanga owessundi bw'analaba ng'atunda bbeeyi ya waggulu nga gavumenti gali wansi, ajja kuvaamu yekka oba niye ajja kunoonya gye bakatuna ku bbeeyi entono agaleete. Kitegeeza nti gye gali age ssente entono ne wano babadde nga batubba bubbi ebbanga lyonna, kati ate bagenda kutunyagulula bunyaguluzi. Ensonga omuli okukyusa entambuza y'amafuta n'okukendeeza ku misolo egiginikibwa kampuni z'amafuta, bano balowooza nti bye byandibadde bisooka okukolwako nga gavumenti tennezza buyinza bwa kugasuubuza. So ffe tulowooza number one, tutereeze ebya transportation tuziddeyo ku railway, ekyo kisooka. Ekyokubiri, ebyamusolo tukole ki? Tugusale. Kubanga buli essent gy'oyongera ku mafuta oba oyongedde ku kintu kyonna ekya bulijjo. Ekyokusatu, tukendeeze bureaucracy ku boda at clearing level. Akadde konna enteekateeka eno egenda kutwalibwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era ng'okusinziira ku gavumenti enkola eno yanditandika mu gatonnya w'omwaka ogujja. Tone Mayanja, Deuta TV, Amasukkulumu.